stamina, your power. Stamina, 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 your power. Come over, Joseph. Now, ladies and gentlemen, I need you to make a difference between musicians in Uganda and Joseph. Hakati. Njagala mundeyo mu bifulu bya mwe byonna bye mbadde mulaba erugogo. Mukebera amaloboozi ku microphone mulaba ani omuyimbi aninnanyini eddoboozi. Bw'obanga waliyo omuyimbi e Uganda atali bebekulu kubanze mwesobolera. Naye mu mbuli oba aliyo omuyimbi ayinza okuyimba bw'ate essaawa zino. Tuyingira ssaawa mukaaga. Yamana. Yamana. You are born. Born. Pull your men at the power. Stamina, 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 jemba. Over the old jemba. To win it, let your agenda. Chiruma, chiruma, mga boya bala. Tambo de wo muna gale se buru gemu. Chiruma, gakule se uva, gakule se buru gemu. Na yendo ki tabela at the power. Stamina, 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 jemba. Kulegerera muganda wange ate buli bwe balikanga goyita ng'embwa ebera ku geeti gotcha ejja kubogola Boom. Boston Street Boom. Dr. Josiah Kamelia.